bungi jangu achiri webale webale tata. Yo, what's up people, nze Chris Evans Kawesi mwatagadde chiriwo chovola banga city day abantu bebusika busika nemirirano gamba ex want to Chris Evans ajajangu no mwagalwa wo jangu no mwana wo show egenda kuba ya manyi nyo wano wenyini mu club 791 club 791 nakuzo mwezi abiri kulwokutano omwezi guno gamba munon Chris Evans aja zake anasinga yanakutwala wande kanga ono sulayo ndekandeka got another lover nakuzo mwezi abiri kulwokutano ngenda kubera namwe club 791 wanowe nyini lindirira zisa lwa kuba kusawe yokuzika tukwali kuwelekera kati yayomba nnyo ne mugamba nze banga lyenzikidde wamwe nze obampezeza abafu 10 ne tugenda onda ge tanage kubaze basabira atakyalimu onda ge wasula okusaba kusobola okuba sikubi naye ani gw'osabira dwaki omusabira nze kintu kyenzikiziganya nakyo eddiini njiwa ekitiibwa singa tosa za dini yo kubuka ekintu ekyo kiraba nga bwe nakizimba nekirira wali omanyi lwaki banadini baji batwagaliza olunaku lw'enkomerero tubeerere bulungi naye nga bwomusaba n'omuga nti embeera ennyiga yakakadde kampe takakuwa naye batwagaliza enkomerero yaffe mu kufa tugende mu ggulu awali emirembe egyaki egitakoma nga n'akakadde tokampadde onkakasa otya nti byo okunnumirirwa ennyo kyamaanyi wangi kakati abantu abo wano waddamu n'ofunayo omulala ali mu kiti kyakatende teriyo muntu afa era nze Magala tazzibwawo bale ngamba wali ogambye kuba katende wagaya alino zaalo omusika wali era bamutaserunjo ki yali mu myaka 12 anti era bwe namwogera bajja kugamba kati n'oyo amusezi kuba bambye abantu obwavu bubi omuntu ayogera n'ekyatasobola siri mugagga naye abantu boogera n'ebitasoboka kituufu omanyi lwaki boogera ebitasoboka ebbanga lye mmaze nga nziika abantu nze jjajjange yafa mwaka nga 2 ogw'ekkumi kyenda mugumu naye nga tumaze emyaka 8 tetulyanga ku nnyama naye emabega awo najja nengejja nemba ne kilo 9 omusawo omu naŋŋamba Magala bino ebintu olina obbivaako nemugamba ngaki ennyama amata sukaali ebintu byonna ebiwoomerera nemugamba bwe mbivaako kyekibaawo osobole okukuuma obulamu bwo nga buki buwanvuko nga buwanvuko nemubuuza singa mbivaako emotoka tentomera nenfa naŋŋamba ekutomera nemugamba watya nga nfudde ndidde katunkuma nga neza ennyama mbadde nziina bwe ntuuka katonda mugamba ntya nalidde katunkuma olw'ensonga kubanga yaŋŋaanyi nze nzikiza n'abasawo byonna bye boogera naye nze omusawo aliŋŋamba tolya ennyama tolya sukaali alina kumbuulyayo ekirimotta oyinza okimugamba ekyo n'akusiriikirira omusawo oyinza okimugamba ekyo n'akusiriikirira okunsiriikira kutya aba tawulira bulungi ati ekyobutawulira bulungi nange bwe mpulira obubi ngo ŋŋamba sijja kulya nnyama zinaku nina okulya kiro y'ennyama nkikoledde emyaka 26 ebyaddala aka katonda mugulu ffe twabonaabonanga n'ennyama gye tunaalya tuyiganjike nina obusobozi obulya ennyama njiveeko kubanga oŋŋambye ejja kundwaza kituufu erwaza naye oyala kuŋŋamba singa ennyama bagiwera bwe tutega leediyo teziibike zibika kati kyekiba kinzijja ku nnyama bwe ziba zinaabika weriira akanyamako oli ajja n'akugamba siriimu mubi bwokwana omukazi ate omala kukwana balungi omubi ye tebamwogerako naye bwe lwokwana omukazi omulungi yayenda ye yeetunda ye malaaya kati ate ye omubi omanyi kye bagamba oyo amugje ku lujja baabe oyo ye tayenda
Nakwa bokuwa na ngo mwalo omulungi ngatali nago yafirwa. Bwo bulungi obo bumanyi wekka. Kasonga okwana omuwala gwe atasobola kubikirako muntu. Gwe manyo oyo ina omulungi wo. Ne buli bokuwana omulungi yafirwa, ye yali yetunda. Buli kibi kibira kuoyo. Adesi bako mulungi. Hati noba ufano mwale uli nataba, nataba kuna asoni na ganti wa manyo mwala kwa njima laja na mwala kwa njima daku ganti nionya mbele. Kurokuwa badari imba tada. Kupanza mtu kwa sirangi denti nionya mbele. Buenja karo mtu wa yagada abasaja. Nugubila uo musani. Tewali msani. Yeye njini wa agala tanandaba. Yali ayi nakuli indanzi na mulimoti yenti mune itambula boti mkungu joba kusanga takuimiliza. Hakati abantu ebisinga n'ekirungi amataala ago galaba angugulireyo nno kimu omanyi lwaki balowooza nti gaka omanyi lwaki bagalaba bwegatyo mulimu omusambwa munda temuli ttaala abantu ekitangaala kino kibabuzaabuza mutalenga musama guli muki munda era buli kirungi bakisiiga enziro. Bagamba muno nga waka mulimu musambu. Bwe gubalemesa okujja omulala ogulaba. Mu nju ate buno tegukyali mu buli muli mu nju. Muli mu nju temuli mataala. Bwe bwe bagamba. Olw'okubeera kirungi. Okitegedde? Kati abantu nze nabamanyiira. Kati eno sola? Ninako sola n'amasannyalaze. Kuna kulike yako na kulikuliko zizi. Kati zineze, balibu yontono zezaachi, zeza sora. Zeza sora. Yes, akati kati akato na akerike boys kota. No sore nene, yeyene nju kati nao wakuruwa wali wa sora yekani. Kati wa sigara umekao. Echi. Untana te. Jiru usatu, ya wakuru, neyo, neyo, ya jiru usatu. Yerie iye chari wakuru. Ochara gara kuwela wakuru. Ha, sinda chusamu. Wada kujitwala. Tukole dami. Bangambe buyindi bagula wagulu. Obanguze ya wagulu nawe. Tongere yo mwaliro. Ah. Eh. Awo masapte kogeye wagulu. Toyina te wati usizamu. Chena chusa munti nafirwa mwana. Sina chena chusa chidala. Sina alionechimu. Chena lichu usizamu. Pozi chendo ozo chusa katono wano aloche bayita babu koni ayite wano nga mutala lino so kula yo nga mwiza nga mwiza nga mwiza nga mwiza nga mwiza nga mwiza kumalalu mwiza kula yini kumkana yo nga mwiza nga mwiza nga mwiza babu koni kujia mwiza nga mwiza nga hape zi kati mwiza nga mwiza kumma yinti wali yo mwiza ino mwiza kovola ba mengo abantu ebaguma yakisawo bujinja nga katikiro ye mufuzi wa Buganda owenkomeredde Kabaka ye mufuzi w'ennono owenkomeredde kati wano maka gange olina kukola byenjagala kuba gw'olwo nnumbye era nze oli agenda nagamba Ganda mulina olugezigezi ne muga aleeta essimu yo ne muga ndagga essimu ze baakukubira nga bakwegayira okujja mu bengezigezi n'ogamba bamu abataziina nga talinaako ssimu yonna gye yali CV nga lwakumwegayirira niye mwe babi ife beyasange wa mwe hali gwebo nsange wa niyunga tutula kubalu kwa nunogano kukuba kumanyia msaro kunye nyolega nente ngeleze aha nyinga tutule wasi aha niyunga asiwe njagala kati nange njagala wa gulubo waziri kugwa mori dato charwala yabwe tibonori nyako jakukuba alagi alea watulaba kumukutu gweganda yogere yule mzee ye ali ye life ye bwe bulamu bwe na yenga bambi ya rumwa rumwa noyo mlenzi twaliko na ye na tuogerezeganya baseta seta bulungi nyala limenja sanga wa bulumi bwe wati baba wachali we wala ogere te ko mwana nedda au sinda jizimba nchali ko koko njio koko to yaso na yenti lwa kuba abantu abamu baina ebirowoozo nti tulina kubanga bo ninga ekituufu buli muntu alina ky'ayagala era nze ky'ova olaba nze omuntu bwanga nti ngenda kusaba singa nsanga wali ku kkubo
nga mukwano gwange mutwalako. Nekisagala kwe kunganti jangu tugende tusabe oba tusinze. Kati era nze ninako mukwano gwange sefo omuyanga ne Magala lwaki tosira muka ne Magala naye lwaki tosamira. Ate gwe bavugo baze. Anti nedda yangamba kakati gwe lwaki okkiriza mu busamize ne Magala gwe lwaki okkiriza mu busiraamu. Ngangamba ne Magala kati abasiraamu bonna bwe bali batuufu. Nenze wemba sangiramu obuzibu. Kwe kwagala ate ffenna tusiramufu. Ne mugamba abawala bo balaba. Baba nyumizaako bunyumiza nti embizi ewooma nnyo. Kati ne bagitetenkanya bwe banaagitwala ebuwala bu ng'omusana mungi. Kati kye baakola kweteekawo akakodya akagigaana abeewaakujira. Ne bajja eno bagamba embizi temugirya. Ne mbabuuza ku nnamba y'abantu ennene eri embizi abatalwala nti baafudde embizi. Lwaki erwaza bantu ba kikula kimu. Jete kulira awali omusana awali ensenyi. Kali nabo baagigaana buganyi giri anti tebagiyina. Ali ne babaga nti ewooma nnyo ne baga nti oh, temugirya. Waliwo mulundi yali bamunaanika eyo. Bamuyitanga Juma. Kati bali basiika akabizzi kaabwe. Ne bakamuwa n'alya ne baagala okulya n'agamba. Nyama jamumpadde ng'ewoomize wagamba kabizzi okalide hoo. Naga hoo. Ojina fikwada. Anyway, kakati neddiini bweri era mbadde leero mpuliriza singa abeddiini zonna bakola ng'abakatoliki ne basembeza abantu baabwe nti bonna bakkiriza ekisinde ekyo kyagenda mu ggulu eritaliiyo ndiyabika gyeri naye ekyogenda kiyinza okuba kyekizibu. Ne babudaabuda abantu nga tebeetemyemu. N'ekyogga nti obutasaala kibi, simanyi obutasaba kibi, Katonda ffenna ye yatutonda. Era nze nagambako olumu omuwalimu omu ne muganda ye bw'atya. Bwe tulituuka mu ggulu nga Katonda nze gw'asinga okumanya. Nambuuza lwaki ne mugamba osobola okweddira olugave nga kitaawo teyeddira lugave. Nambuuza lwaki. Ne mugamba kyannemesa eddiini Katonda yennyini ku bulwa ddiini. Kuba muŋŋamba nzize nsabe mu bakatuliki. Kituufu asabira mu bakatuliki. Muŋŋamba nsaalire mu basiraamu. Kituufu asaalira mu basiraamu. Muŋŋamba ngende mu baprotestanti. Ye abaayo. Kubanga Katonda bw'abanga yawa Musa amaanyi n'akuba omuggo mu mazzi ne lifuuka ekkubo. Katonda wa kikaati gw'otogamba ng'oyingira mu zigiri nti Katonda nyingidde naye eggaali tebagikwata. Naye nga ye omubbi agitegedde awo awali Katonda wennyini. N'agimadde okwe. Era mala amubonereza ng'agenze buguru kwere kyekikola kyeyakola kakati oba bwennyini bwe bulimba nze twalina gwe twali tuziika omukyala yali eyo Kabuye seeka omu n'atugamba mwebaze nnyo Mukama teyeebasa awaniridde eggulu bwali litaliligwa ne mugamba alite ogwo omulimu yeewa gwati kuba Katonda bw'atonda eggulu ate nga talina nampagi eneerikwata ate yaava eyo ajali wanirire buba bunafubwe oba obutayiya we libeerawo litya limuwani ffe tumwebaze lwetutagamba nti litonde teyavaawo n'agamba tuli wano ani amanyi nti anaakeesa awanika omukono n'empanika nambuuza lwaki omanyi nti onookeesa ne muka Katonda twamukoze eki bayinza okutta ekirindi ffenna kubanga n'omulembe gwa Sodoma Adamu ani ono musajja yapakira abantu mu lyato Nuwa yamuwaayo omukisa n'apakira ekikazi n'ekisajja ne mugamba kati atuttira ki wano ffe gwe tutavumye abaliwo ne bakutunuulira ne balowooza n'enkyanja kufa nakati wendi kitutte emyaka ena nze nzikiriza Katonda omuyinza wa buli kantu atazaala atazaalibwa atatandika atakoma tebamusaba tebamwegayira tebamwebaza naye gyabeera gye simanyi nali mmanyi nnyo ti Katonda abeera mu ggulu naye lubereberi emu emu wagamba olubereberi Katonda yatonda eggulu n'ensi ne mbabuuza yali abeera wa nga tannabitonda kuba nakyo kiraga alina gye yavanga najja bitonda nadde Matayo emu emu wagamba kuno kwe kuzaalibwa kwa Yesu Kristu muzzukulu wa Dawudi ne mbabuuza baabaka Yesu mwana wa Katonda. Ku Dawudi na Katonda ani jjajja wa munne.
Wewe kula matai yemuem, kuna kwe kuzali wa kwa Yesu Kristo, mzukuru wa Daudi. Tuko atajani? Nje kweli. Jeje wa abakiriza. Uyenda kwe tuki, kwe bakiriza, abakiriza ngo, jeje konzo mukafiri, ya Ibrahimu. Yafata tawashiza mpeta, hati beba gatave mpeta, hati beba chijawa. Beba kwa ila akika? Akika ya ruwa. Si ya basiramu. Okokuba kwa arula bana. Uchocho gede mwa arabu chitegezo kwa arula. Kwa hito kusalati. Okuwa. Okuwa wecho. Bati jawa. Kubanga. Botunu yabyo nebi ya wani. Kwa bantu waki Bible ne Kurani. Nabi ya fila kumia kankaja mwesatu. Yesu asatu mweji. Neba afa. Petulo uo zanti bali bantu ba makuru hiyo. Kewali ya zuku ya najatu nye mizabili. Mchecha machesi ba chesi galiza. Kubanga na uba afira kutawe chitu. Mchitake. Kakati oro kuwa bazungu. Bulichebali yeta chetukolachi. Chetujeyana cho. Ngateba tufu. Kuwa bachi letila mubude. Abantu bali beta agiro kumanyebi pia. Mchitake. Nti. Ne binebyaffe babifuule ebikadde ntegerekeka kubanga nze nsanga nnyo abantu mu maka bwe gati nga batuma mannya mazungu era boogera luzungu ne mubuuza mwekakasa mwasoma mu Buganda tulina amasiga mukaaga tulina ennyumba tulina oluggya tulina olunyiriri tulina omutuba kuine siga na akasolia. Muruzungu babi ogila bati. Nyeri. Enyumba muruzungu. Nyeri kugaba sikite gila. Kakati fwe. Abaganda. Tuba ne kumacha. Netuba na akarasa mayanzi. Netuba na akatema bakadeze. Sawa tano. Kumacha za wabi. Karasa mayanzi. Katema bakade tano. Mukaga tuntu. Musambu misana. Mwenana za alwe gulo, kuminemu za kawunge, kuminabili za kawungezi. Kasenda bazana. Kawuza bazana. Kawuza bazana. Kawuza masiga, kasawa imu, chilo, sawa sato, tumbi, sawa mukaga, mchinyuwa matansegire, sawa munana, mchinyuwa mbogo, sawa muenda, matutuma sawa kumi, buchuri sawa kuminemu, malili kuminabili. Omuzungu wa gamba AM na PM. Brief. Brief ya kwa. Mufuzi. Aha. Kakati, fwene tuba ni tata udala. Netuba ni tata ugele. Netuba ni tata u. Netuba ni tata. Kakati tata udala. Yemuto wachita u. Netuba ni tata ugele ya wasa nyo. Ni tata u wa ye musimusanyi wa tata u. Ya wasa nyo kwe vigele vyale tanyo kwa mudiali no. Na afumbirwa na awe. Chechuhisho nani, chita ugele. Nova ni tata u akuzala. Ositekete, omuzungu wago gamba. Iba bitabate. Muto wa tata uba mitabate. Anko. Anko? Ate kujaba mitabate. Edak anko muzungu. Muzungu cheche. Anti kujacha aruganda. Muzungu cheche. Tata udara yani. Yaba father. Daddy Dero yani. Dero yore. Daddy Dero. My name is Baby Ogera, Mami Dero. She's my sister Dero. She's my... Indiro. How do you read that? I'm a Dero. Who and the daddy in-law? Daddy in-law. Oh, yeah, yeah. Yeah. Father in-law, mother in-law. Onunga wasa mwalawo. Katia vira father in-law. Vira father in-law waka kalamu. Nje tato musajja. Father in-law. Gwadeo itadero. Dero ne dero yanja ulo. Mama. Anai. Mzee ima mbole yesi maina kumbanya. Leo katuna achakuwa do ulamu. Mpe ya baba ya gala. Baba ya gala mtuwa rijamani. Benda simu, kita kwa chuo gireti. Echa aji. Ya, kukwati nide buwati. Tangu wati nide, tule mkubo kafuse jola vini. Echina bao.
Era chogo chikoze seza butamanya. Akati nze chasinga okunsesa mwete muchimanyi. Mwamuli bato. Mwagala kulira binyuma, temwaga kulira bitufu. Chachi yeka kokoleyo, mukama wabera. Abasajja babapanga emundu. Ngati wali father no. Ati we wali. Sister no. Yeah. Achamawo. Ngana obekweka. We wali echipe chiganzi. Ati baba katonda ya dukuma. Abaduka mugyo badukira mochi. Oyagala katonda kugamba ayamba yeyambi. Kakati baba ayamba yeyambi. Hey. Chitegezo mugaso gwe mutono tuyamba. Nedda sebo, nedda. Ati oromwe muba mumuyisamu amaaso abaga nti yayamba yeyambi. Nze kyemmanyi kiri kimu. Katonda akola nga bwala. Bwagamba okutta leero. Tola nti saasoma ofuna tikiti ekutwala Germany n'ofiira Germany. Ngagenda kutira Germany. Nze kumanyi gya Katonda gendaba. Gemmanyi era genzikiriza. Sitaani mu nsi talinnya nga wadde akagere nawe. Era omuntu bagamba nga nti mu nsi mulimu sitaani. Naye ng'ogenda mu ssabo gwe tomulaba sitaani. Akali n'omusabo kankubuulireyo ebaayo ebintu ebi. Ebaayo amayembe bw'ogenda mu lyamayembe. Ebaayo olubaale bw'ogenda mu lyalubaale. Akali waliwo abeejinga nga bagamba bakozesa misambo batera kuba ku nsozi. Ebaayo ebintu ebi. Experience zira wonna. Kati nze kankubuulireyo bino ebigambo. Nze nabeerako omusobenensi emyaka egi. Nazaalibwa ndi musiraamu. Nembeerako omupolositanti. Nensabirako mu bakatoliki. Nensabirako mu balokole. Kati nze Katonda talina wanjokera. Wonna watesitingawo. Obulungi ennyo baliga nti abasamize mmwe batuufu. Gye mirundi gye nsamidde sigimanyi. Kakati n'omulokole akugamba Yesu agenda tukima. Omuyina kwa Luganda. N'abe waabwe gye bamuzaala tannakimayo n'oko. Awa matukeli ajye bunyakambwa kukima gwana. Ekisesa abantu bakuyitako waliwe bati. Baliwe bati. Balalu. Tebategeera. Omuntu ajjanga oyo bwakulabya akutebayi baava kusaba n'agamba aze kusabira mukisa. Gwasabira omukisa otamuyira mu kawundo. Osula mu nju yategula. Aze okusabira apangisa. Katonda akole okwagala kuyi. Nga bwakwagala kulinda amalo kukolera. Olyoko jje. Kanga nkubuuze. Nze twabadde era tulina bwe twogera. Musajja bazze batusaba obuyambi. Balina abasibe bali mu kkomera. Ne mugamba watya nga ku basibe okwo waliwo eyakwata omwana wange n'amutuga. Naye muweereko obuyambi. Nangamba nedda ne mugamba sijja bawa buyambi. Bonna. Nze muŋŋambe nti waliwo omukadde nze gwe nkizikizaamu okuyamba. Ye mukadde atakyalina kyakukola. Omukadde emyaka gituuka. Nga mukazi wattu n'abaana baamuvaako bwe baate baamuvaako baafa. Oyo yeetaaga obuyambi. N'abaana abawala abo balaba. Ensi ebasobera bwe bamukwana ne bamumanyira ne bamuvaako. Ensi emusobera oyo muyambe. N'obwoba tomuganziza bw'oba osobola muganze omuyambire mumuganza. Naye bw'olaba abo beepika emyaka ena. Tawuni n'emukwana n'emwetooloola n'emumanyira. N'emuleka mu bbanga bwange. Chovola benywezo ziraba. Ene soka ya nanchinga, edako ya nabukalu, edako ya nabatanzi, edako ya nachitwenda. Kwa hivyo tewaina manya gadini gonda? Ase byogera mu luzungu. Edini chigambo cha wadabu. Tewaina manya gaguli ga. Bayina, nabatanzi yetazikawo, nachitende ibanji shibano, nanchinga imuganza ongele, wani nabukalu yibashima bagaya. Na banga uwilianze, segu ya jira dirubega, segu ya jira dideni ne jira dina. Kakati bandi badde bagayina gatu amanya aga amazungu gatu omwa yasoma omanya abataasomedde bwe bayitanga mumayike bamuyitanga mikayire kakati nze olw'okuba mmanyi saasoma ngatuuma agati nnema okutuuma kakati nolaba loli doje luno gwe tubadde twogerako simumanyi mutereeza ne lumati simumanyi. Kakati oyagala ate ntuma amannya amazungu. Agali nnema okuyita abaana bange. Amannya amazungu si mabi. Singa oli zisobola okugatereeza. Nze nalina omukyala mukwano gwange ne mukyalira nga teyasoma. Nasuze bulungi. Nangamba twebase ku tulo omwana kawujja yasuze mulwadde nnyo. Nemubuuza abazzukulu ne bamubuuza kawujja jjajja kawujja yali.
Niba mugamba oyo. Muno ova mweba sechiro yasuja atuno. Nonga jejo yo yaja naga byonna byebiba. Kawu janani. Nyaja. Kati na nino muzeyi omulayi yanyumizanga. Naga nti nata nagenda n'empoota ekasaala mu 1997. Na waliwo omuzungu pirabirezi avuga emmotoka Ford Ferefeki. Kakati yali amuli nanyi yangamba nga avuddeyo nti emmotoka ayitanga Ford Ferefeki. Ye yangamba Ford Ferefeki. Kakati basi za gateway wewe zaayitanga wo nangamba. Magala abasajja bagagga. Nyini gatta waye eyo alina basi. Kati omuntu ataasoma teweeri nanya byaba asoma. Ensonga lwaki sobola kutuuma mannya mazungu nga saasoma. Ate n'ebbanga lye mmaze enule Ford simanyi baani sikunako Magala katende. Abo buli omu yali ayina nnyumba ye okulimu ng'asula yekayeka. Omanyi kyenneewala? Kibi nnyo abaana b'obutaba wa gaapu bafunira mbuto. Naye bane Muzeeyi nedda. Muzeeyi. Anti temutagala. Tobola abantu bampi tomulala. Buli mwana obwo afuna olubuto nga teyeekanze. Azaala bulungi. Oli eyazaala ku pifo wagamba bugambi wewaawo. Teriiyo kya muwendo nga muntu kwongera ku famire y'omuntu. Kati omwana bw'omuwa ennyumba eyo n'afuna olubuto. Akugamba lwa myezi ena nti taata omuvubuka yanneekyangirako naye ntegeekere zinantwala mu ddwaliro. Kyabula lunnyo ogamba omwana nti bw'olifuna olubuto olindaba. N'afuna olubuto n'aluggyamu. N'ofiirwa omwana wo, n'ofiirwa omuzzukulu, ogulidde abaziise emmere, oguze akatimba, oguze ebbaati ne sseminti. Ssente ezirabirira omwana afunye olubuto ntono nnyo. Essente eziziika omwana wo bw'afuna olubuto mu mulenzi amwegaana. Zimukuza paka ku myaka egyo. Ate omwana ow'emyaka omwenda aba ne kitaawe. Yereeta. Kitaawe yereeta kuba naye gwaki bamutuma. Oweeno oyo aba wuwonze muyina wano. Wa myaka egyo? Teri wadde yali amunyeze ka nno ate baali baŋŋambye n'amuzaala mbu wangabi. Kansuubira obasigwe. Aledda si. Kubeera omwana namutuma baagala yaze kuba manyi bw'ali yala ennyama nga mukulu. Manyi amutwala. Kyawa bakugamba yamuzaalamu wangabi. Nenjagala okukubira kasiru. Oye ali badde yagaza ono saba kati yasobola otwalimbira wali. Nga toliiwo. Ani? Saba kati. Yasobola otwalimbira wo nga toliiwo. Obaayo? Amuzaalamu wangabi nenze namutuma baagala yaze. Naye nga tokiyina bwabulabe lwakuba abazadde baffe oba abantu buli kintu buli omu alina bwakipima. Nenze omuntu okwagala omwana wange ne babulwa kye balya ne baŋŋamba tugulire akasawo k'akawunga nga gw'ogulira mwana wo n'omulala bba no ng'obakolera loosi obwavu nga bwakulumbye tebuliimu kuswala era buli bw'oyagala okuswanzika mbabuulireyo ebintu bino. Teriiyo kirumye bantu basoma bwa kirumya baana basoma bwavu nga kuswala. Kati nze ondaba tutunda menvu nina nabba waakumulyeko. Naye gamanyi okugaana ne ngassa mu mmotoka ne ngatwala ne ngayimba nga nozinanzina sirina obbi. Ne bw'ogaba oyo muwala wange bw'alaba igwe yasoma naye ageekweka aneti ani atunda amenvu. Gwe nnina omu avuga boda boda. Omulala akanika bugaali. Bw'asanga nga ntunira amenvu mu kawundo yanneekwesa. Ate oyo obbi yali wa kiraasi ki oyo? Wende something. Yamala esifo. Yongerayo. Yongerayo ne kati avuga boda boda. Omulala w'esifo akanika bugaali. Experience eri awo. Akakyanga n'akateeka wali nabyo. Kaakati nze sirina gwe nneekwesa. Kahaje nadengezaako okuga nti abantu beebunya akabanfuula olw'empisa eyo olwaki njagala okutegeeza nti bwe baamala okuswala gyendi baddira obuswavu bwe babunteeka. Olwo nze muki? Mubi. Naye nga bo byonna bye baayogera nze waliwo kankunyumizeeyo wano mwami bamuyita mwami Badru Kawooya
no mula bamita dubega joje uli na mabera awo twabera ngawo nyo nabo era ngamba magalo laba fune gali bena fune gali batandika okumpangama ndizi n'entunda bo bakitegeera nnyo nti omuntu obulamu bukyuka era omuntu okugaggawala kisoboka n'omuntu okwavuwala kisoboka nze byebintu mu nsi byemmanyi ebitasoboka mu nsi byenkakasa biri ebintu ebyo omuntu okuzuukira omuntu okudda mu luto lwa nnyina n'olusozi okusisinkana lunaalo naye byonna bisoboka lwakuba bannaffe abamu balabanga ebitasoboka